Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tukunongeze banga lina wa bunda. Eh munange nalina sarawone nekwe ka maulire social media zi lwansonga nti baba maulire bali bamanyi nti beba imiriza o seka umaru. Sigana nina chifanyongera ko na inange nina chembongera ka. Teka akati boba ali banfula nti be beba nyongera ko akati nengamba kambe kweke ndabe bwenava ona ya alhamdulillah. Nizo kulaba nga munonyeza nga mutegedde nti wade temuli iwo. Hey, barakallahu fikum sabolo kweweza kubanga simu mwantandika o. Hey, yogedde mu bubi oba sole na yenga bwe kito bwe. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi baffa abalungi ab'omukutu gwaffe. Emikutu gyaffe gino gyonna ne TV zaffe gyonna ezentunuddemu mukkirize mbalamuseeko n'ekiramuso kya Allah ekigamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale kubeerayo, mwebale okutulaikinga n'okutufollowinga n'okutusubscribinga. Buli yonna gye muli abali ebweru w'amawanga, abali mu Uganda, abali mu nseze ebweru, abali wa yonna nga mutulaba ku mikutu gyaffe gino mukola kyamaanyi. Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Mweyongere okusubscribinga n'okulayikinga n'okukomentinga mujja kufunamu. Tugenda kubabye mwoyagala anti gano we mutuuse oba gino emikutu kwe kusookera amazima nigasaasaana ewalala. Se wado chatu nyinyula buzibu chiche gumunga na Sheikh Karungi. Oli Sheikh Sheikh madamu madamu abalabi baffa abalungi nyena na kuba wa ku video namwe mugenda kuziraba ezikakasanti Karundu Sheikh Sheikh nadamu ne mbagamba siseka si Sheikh kumanya byaho kana bitu bere no mu Arabic mu rugata Arabia rurimi oruwarabu ikigambo Sheikh kirala ne seka kirala waliwo alim ne omwalimu. Echo sobolo gamba nti bifanagana naye okwogera Sheikh ne seka byawukana. Kalundu si seka era Kalundu si Sheikh. Kalundu bulijjo mbagamba nti Kalundu musamize. Kalundu mukongozi wa guno ogusajja ogufere ogubye oguyayi ogweyita saba kabona jumba aligaweesa. Kazi gwakula nama wetumanyinga senga kulanna. Ah, that is the truth. Gema zima nabagamba bembera ku social media azikuno nenjogere ensobi nenjogere ekigambo nga siwe kiri njogedde kikyamu abooluganda etteeka lya fuluma oweekitiibwa president w'eggwanga yali sayininga parliament yali sayininga lyayita mbantu eno yonna ababaka ne bali sayininga nga bobeera ku social media n'ovuma omuntu novolo omuntu musango akuwa wabira nogenda mu mbuga z'amateeka bwe gukusinga munnange osasula miliyoni 300 bakusiba emyaka 10 osobola okusasula emyaka osobola okusibwa emyaka 10 osobola okusasulwa obukadde 3 oba okusasula obukadde 3 ne bakusiba emyaka 10 oba okusasula obukadde 3 ne bakusonyiwa nosibwa emyaka 10 oba okusiba emyaka 10 n'obukadde 3 so byenjogera bwe bibanga si bituufu nga bikyamu byengenda okwogera ne byenva okwogera bwe bibanga si bikyamu nga si bituufu bikyamu nsaba byengenda okwogera kuba byenjogeddeko bampa waabire kyemba kakasa nti byenjogera bituufu kulannama ye yawasa enemese yaligaweesa eyeetenda mbu yetegeera nnyo eyeetuuma ekitiibwa saba kabona jumba aligaweesa mwakulira abasamize stupid nkiddamu nonsense aligaweesa si gwe akulira abasamize mu ggwanga tukimanyi olwaleero gye bufanaje bwenkana mama fiina yakulira abasamize mu ggwanga oba tumwagala oba tetumwagala yakulira abasamize nganze Sheikh Umar omusomi w'eddube nansana sikolagana saagalangako era siryagala kigambo musamize. Nawa ndaba ku mukutu gwa fegu no ndaba ku mukutu gwa fejo na mbakubiriza nga mbakotira abaluganda temugenda ngeri abasamize tebali mu kalungi tebajja kuba mu kalungi kuba tebabanga mu kalungi okuva ku musamize yasooka ku mirembe gya bajjajja fabedda gwe balinga bayita Firaun no bafalawo mu dini endala yali akulira abasamize akyamazima yali musamize ekyamazima yalina amajini yalina amayembe naye okuva ku oyo teyali mu kalungi ne bano bonna abaddawo abaliddawo n'abatyajja
tebali mu kalungi kati ono jumba ate yeye fulambu ya kulira abasamize. That is nonsense, stupid, nchiddamu. Tewali busa ngazireta jumba ze nali nesirikidde byange na kamalo okufiirwa mukadde wange Sheikh Swalih Kamogo omubuulizi w'enjiri mumumanyi na kamalo okumuziika tannabulira na mutaka nizigenda zireete n'enkodo maliyali gaweesa kiripu ngenda jiba wawano mujibateere y'abantu nga jumba aligaweesa agamba mbu Sheikh Umar nkuba abasamize mpala n'abasamize ng'ate nange ndi musamize era jumba aligaweesa emmeseyo mukazi wakula nnama kubakula nnama ye yawasa aligaweesa bemba nkivodda mba wabiri anti ene mmese kyonde kiina magezi kikule kule ekijumba kira kiina ligamba nje kyaba kabona jumba aligaweesa stupid tekiina magezi kakati ne wenkivola tekiina kyakunkola kisirusiru ngakyo jabufane jabwenkano omusajja yenno kufumbirwa omukazi obera kisajja sajja obera kikule kule obera kimpeme mpeme obera kimpene gugwe guno gujumba anti kye nkugamba buzibu buva wawano nze nali nesiri kiddendekedde jumba abbe basirusiru be abbe bantu be ngona yeyita pastor medi ne wa pastor medi egundi bombo nzija so nze kye nali nkola nga nze Sheikh Umar nasalawo ne muleka ningamba anti jumba aligaweesa abbe bantu be nze kankole mulimu gwange gwa kugenda ku social media ku TV ezenjawulo kubuusa bantu baggwanga nti temugende wa jumba aligaweesa temugende eri abasamize bababa babafumba babafera because mubako ne byemusaba muina bisaba Katonda mu obufumbo buganyi esente muzeetaaga muzisabe Allah oba Katonda ya jozibawa waliwo ebikutte ebirwadde ebikuluma amalogo ge bakuloze babakuloze please ate todduka gende eri mulogombo yaba kujanja banno omusujja bwe gukuluma n'ogwenda mu ddwaliro ne bakugamba omusujja gw'ensiri ensiri zaakulumye munnange weetaaga kujanja omusujja gw'ensiri todduka kugenda mu kibira ate kunywa mazzi mabisi kweyongera mu bulwadde no olina kudduka gende eri dokita akujjanja omusujja gw'ensiri akusuze ne mukatimba naye mu abantu baffe mukole ekizibu ene mmese obagana agasamiza agabbi gabeera ku radio zine gabayita mujje tubasamize waine ekikuluma baakuloga ate ne mudduka ne mugende eri balogo ne babongera mu bintu birala ge gazibu ge mujjayo ne mbagamba ge mutuukayo biyegatta nammwe babakozesa mukimanyi ali ku mukutu guno era comments mugenda kuziraba nsaba taata maama gwali ebweru wa Uganda n'ali e Uganda boba wali ogenzeeko eri omusamize n'akukozesa please nsaba mu commenting ku mikutu gino ense tegeere nti byenjogera mbikakaza nze eno ku mikutu gyange ku TV zembeerako abantu basiba beeyi wa makaaga ng'okuva lwe nabayita nti buli ali ali alinyeeka omusamirize n'amukozesa n'amuleepinga mu lugezigezi ajje mulabe mujja kufuna obuyambi ky'ovudde olaba ng'abantu basiiba beeyi wa makaagange kiki kiva ku ki nti nonno abasamize baleepinga ddaba abaana bammwe abasamize bazaala ddaba kazi mu baana bammwe abasamize baabakozesa dda abasamize babasiiza agalwadde omuli ga UTI gakandida gakabootongo sifirize enziku byonna abasamize babasiize siriimu teri sheikhi nabagambye nti Kalundu si sheikhi Kalundu nabagamba mukongozi waligaweesa Kalundu azza atambulira mu basamize ebbanga lye lyonna mubadde mumumanyi nga kali eyo mese kakulukuta kakakagira kati omanyiko kali eyo engeri gye Allah yali yakasaasira nekakulira ku mu makama amasiraamu nekafunayo harufu ennyukutanga ttaano ez'obusiraamu nekaziteeka mu gundi kati kaddaawo nekabivuluga wayakiduna kaida waakidu kaida fakasino waakiduna kaida wafakidu kaida nemugamba nti Sheikh Kalundu siseeka Kalundu mukongozi waligaweesa ono jumba mukazi waakula nnama yakulira mu makaage nga boolabakula aligaweesa akozesa ebyokufera abantu mbu abajjanjaba ne Kalundu ye yabimutendeka kisookera ddala mbimanyi ekisookera ddala aligaweesa talina wadde ejjembe talina wadde akaana k'ejjembe talina wadde empewo n'eziba bwe zaamulema okutereeza ne bajja bamujjayo najja yeeyita mbu nzi yesiye saaba kabona mbu yaakulira
ensinza obeddiini ey'ebyobuwangwa n'ennono. Kati gwe ogamba otya weeyita otya mbu saba kabona mbu gw'okulira ebyobuwangwa n'ennono. Please, ebyo bye mukola gwe emmese gwe eyaliga w'esajjumba, ebyo muyita ebyobuwangwa n'ennono, ebyokwegatta n'abakazi b'abannammwe, ebyokubba abantu ne mubatwala ku nsiko ne mubamuliisa biddoola, ebyokuddira abantu ne mubatunze ebyabwe, ennyumba zaabwe, emmotoka zaabwe, piki zaabwe, ssente ne muzibba, ne mubamuliisa ebibookisi. Abaffe ebyo by'ebyobuwangwa n'ennono, navaayo wano ne neegayirira Katikkiro wa Buganda, omanyiye Kabaka tayogera. Katikkiro yayogera. Nengamba ssebo Katikkiro wa Buganda, tulina ekikulekule kyali Gaweesa, kigamba mu kyekikulira ebyobuwangwa n'ennono. Naye ebintu bye bakola nga tebijja. Please, naye nsaba Katikkiro wa Buganda, vaayo otangaze ensi. Bino ali Gaweesa by'akola bye bayita ebyobuwangwa n'ennono, ebyabasamize okwegatta n'okwebaka n'abakazi ba Beene, ne balowooza nti sirina bwino, wano nnina abaana b'abantu abasamize abo. Abasamize bennyini nga babakozesa, omwana gw'azaala n'amuggya mu ntumbwe ze bwe. Abasamize bwe bakozesa n'abasamize mbamanyi mbayina, bonna bagamba bakulirwa Jumba ali Gaweesa, era naye avaayo n'agamba obasamize bange era bagira beta. Nina abakazi abakyala abatuukako nga balaajana, yagenda wa musamize kumuyamba kufuna luzaalo. Omusamize n'agamba mbu yeetaddemu eddagala era n'amukozesa, nga kano kakalundu we kabadde kakola, okitegeera. So n'empita Katikkiro wa Buganda aveeyo atangaza ensi, ddala bino Jumba byaliko ali ku mulamwa oba atali ku mulamwa. Oweekitiibwa Katikkiro asirisa agamba abasibye ebikwatako oba kikakati yanonoola bemmese ya Kalundu engeri gy'ekulidde w'ali Gaweesa. Ali Gaweesa ayina amagezi, ali Gaweesa muyaayi. Kye yakola ng'ayagala okufuna eno mu basiraamu, yaddira ono Kalundu n'ayambala enkoofiira bulungi ey'ekisiraamu n'amuteeka ewa ebbombo. Bw'amuteeka ebbombo gonna gabbi gayaaye gafere. Nojo olaba nga ye Kalundu ajja ku radio ne ku TV n'ayita abantu nti mujje mbasomere dduwa bwe mutuuka eyo n'abasamiza. Bw'ogende wa Kalundu yakola ebinnya ebirimu ebituli, n'addira obuzindaalo buno obuyimba ayisi n'abuwa yalinga eri bakufunako information ng'otuuka. Oviira wa amanyago gwani, kati bw'oyingira wano osanga kano emmese ya Kalundu maze kusomera dduwa. Eyo olaba wali wabeerawo emikeeka, wano wabeerawo amaliba, wali waliwo embugo. Ewa Kalundu mmanyiyo, nali ngenzeeyo omulundi ogutasoba gumu ogutali ebiri. Nagamba nze Sheikh Umar akulira abasomi b'edduwa bonna mu ggwanga, naye Kalundu anneezinzeeko nnyo mbu abeere vayisi wange. Y'ensonga lwaki nasituka ne ngenda ewa Kalundu, ndaba ayagala okubeera vayisi wange. Akola biki? Ngenda okumutuukako nga Kalundu musamiza awedde emirimu. Teri kanyiriri kagamba ogenze kusomera dduwa waseeka ate ng'oyina embugo, ogenze kusomera dduwa ng'oyina amaliba. Omuntu agenze kumusomera dduwa ng'eddoboozi lifuluma eri mbu eryo ejjiini era eryo ligundi lyerikuliko luno agira bitya. Abakyala abatuuka ewa Kalundu n'abaleepinga bajja ne bantuuka kuba noonya obuyambi eri nze Sheikh Umar bw'akulira abasomi b'edduwa, nyina okubayamba. Era kyemuva mulaba nti n'ono omukyala gwe naleese oba eyazze ng'akompliminga Kalundu yamukozesa, yamaze kuvaayo ng'alaba ndi mukulaajana, ng'amba abasamize babakozesa, najja ng'amba seeko ntaasa otya, nange akasajja kanzibe emitwalo gyange abiri, mbu keetaddemu eddagala, kandeepinze ne ssente kazibbye. Si ye yekka, nina abantu wano ku bbali era mbala ngenda bbaleeta. Mujja bbalaba ku poliisi eno gye natadde Kalundu. Abantu Kalundu be yatwala ku nsiko n'ababbako ssente zaabwe. Kalundu nga tekinnatwala, tekinnayitako kati myezi giri esatu, tekinnayitako myezi esatu, babadde bamusibye nga yabba miliyoni 45. Yatunze omusajja ennyumba ye, ennyumba eyali ezitowa miliyoni nga 12, baagimutunza miliyoni 45. Essente ezo Kalundu n'azibba, ne guno ogwali Gaweesa ekikoosi kyabwe. Nawulidde ayinayo n'ono omuyaaye yeeyita Pasita Medi ey'ebbombo, naye aferra lwe lumu batambulira mu kiruyi kimu. Akasajja kano ke nakutte kalina ekikoosi ekiwayi. Pasita musamize ali Gaweesa musamize, Kalundu mbuseeka musamize, okitegeera? Medi Pasita, Medi Pasita, Kalundu seeka,
alijawe sa musamize. Obijawe bebyo nambu baine nkolagana. Bana ngecho nambu mukiraba nina video ngenda ziba wawano nga kalundu aline guno gweita gusaba kabona. Jomba alijawe sa nga batudde. Katudde kakute Qurani kali mu masabo kali mu mafumu kali awukawana mbera Qurani bekaje kusomera ko kuduwane bigana. Kawaita mujje muddene wali gaweesa abasamirire kubanga ya ina manya agenja ulo kati oyo abera musamize bokwata Qurani teri kisinga Qurani bokwata anti oli musajja musomi wadua tewali kyononya mu byabuwangwa na nono tewali kyononya mu misamba era tukimanyi bulungi nti Allah ye yatonda musamba ye yatonda jini ye yatonda mayembe teri mpeo za kikanunje na ye kana akameseka ka kalundu kavayo ne kagamba mbu Mujye ebyobuwangwa n'ennono emisambu amayembe Webiri kuba byaliwo tosobola kubeera ng'empewo za mwezi ganye ez'ekiko okuterera ate ne nkusomera Qurani era ngenda kusindika wasaba kabona ogende eri akusamirire ng'amanyi nti babba naye kubanga jumba ye mukongozo baye musomesa wakano eri projekiti ye Ya jumba alijaweesa. Ngabo ola banti kano kwa kalundu bake yambisa kwe yambisa. Kati olwale lo kalundu ye project yono pasita medi. Ebombo eyo chachi jemola ba. Muna nga abatu ulamu. Nga mugenze kubasabira. Ni mugenda mnumuingire wa pasita medi mkansoli ingi. Na abavuga. Abavuga bako ze sobu ongo punji ngenda kujomu lundi yo. Mula laba andete le kamera zino. Mbaguli le. Mula wengi liya abatu unze vivanja vya mchi. Mbaguli tayari gamembo ze kutatanya linyari ya chachi. Ate beyabba tebaliwo abantu jumba aligaweesa beyabba mbaina bebanumba nebangamba tutasi ogusajja watu ba tetuina kya kugukolera guyina amaje wagu guno gujumba ya jumba aligaweesa amaje gano geba wakulanna mu kumukuma munange jumba gakozesa Na tisa tisa abantu mwabagenda yo otuka yo nakubba nakutunze ibibanja byo nakutunze gundi sente nazi babogenda yo kumubanja olaba majega yimirida oloza gakuma jumba kumbe gakuma kulannama kubanga baga sindika amajago gakume kulannama we yali ajinde kulannama okulwanyisa mama fina amuje mu ntebe yo kukulira abasamize ne mama fina yabalemerera babanga yabalemerera jumba alijaweesa yavuddeyo na jalumbaga ne seka umalu Mwa sobolo okunzi jawo kunkubechi go kumpangula. Eno ze nabadde mulesa beba sirube. Neche yakole ekyensobi ennyo yakwata ku pesefu. Iritya na jalumbaga na mukadde wange nga yakafata naweza na mwezi mutaka na ngamba mbonze. Ireyo kiriye pungenda jiba wa mujitegire ya abantu. Mugenda jitera ya abantu kwenava ne numba jumba. Na ngamba kitange mukitange muje jumba alijaweesa manyinyo. Nzali bo wano namusera. Era enko wawo amanyi nnyo ekisookera ddala ndi musamize nina amagi nnyina amayembe nina ebiwaawo by'enfudu ebiwaawo by'enfudu byagamba mu ddiro lyange zezo decoration mujja zikwate ziri mu kamera ebyo ebyennyanja byezi decoration muziraba jumba aligaweesa n'agamba amanyi nnyo ndi musamize neyampanga mu lubaale amumanyi Ne mugamba agenda mundeetera. Na ngamba jumba aligaweesa okumanya mumanyi bino bye ngamba mbu abasamize be bakozesa abakazi nimba nze nkozesa baana bange. Abaana bange mbu amanyi omwana wa mwannyinaze gwe amanyi mwannyinaze yazaala omwana. Omwana oyo ne musaba mwannyinaze muteeke wano musomese omwana oyo ne mukozesa nganze seeka umaru. Musomi weduwe nansana ne muzala mu omwana oyo n'omwana nze nga nzaala omwana mu mwana wa mwannyinaze era yo ali kukujiga manze ndi musirusiru n'ekyokubiri n'alumba taata wange n'angamba taata wange yagenda okufanga nkoli midde taata wange yafa nga tuzadde abaana nsanvu mu babiri era mu bakazi amakumi ana simanya abiri kati ebintu ebyo mbiwulira byancyankalanya ne ngamba eno emmese yaligaweesa yali lumbye ezo n'etagamba mukadde wange Ne kye nakola nakwata kiripu eyo ne njijjayo ne njiteeka mu bakama bange abaani abaamateeka bange ne bagitwala gy'eyina okubeera ne tugitema ne nzigulako jumba omusango ne mugamba nti jumba aligaweesa madde nsijisobbe bantu bo naye ko nnumbye mu mbeera eyo gy'okulooza mbu onkuba ekigo
katizabi kemi pira. Ngenda kusaba jumba aligawesera na mugamba mukamera, ngamba jumba aligawesa, nsaba oleta abana nsanvu mwaba satufu mukadde wange yafa, ngacha njagala mukadde wange yafa, obulwadde obwamuluma mu bbanga lya wiki sizali, zali wiki, mu bbanga lya wiki emu n'ekitundu zibeera wiki si. Banga ya wiki omwezi gumu n'ekitundu zibeera wiki si nya tano mukaga wiki mukaga mukadde wange nga mbonya abonya nga wadde obubadde bwali pressures prese ya mukuba yankuba oba yantwala ko mu banga ya wiki mukaga yankuba akawumbika mu obukadde runana mu something okiwulira kati nze tata gwe yafanyigidde ne mbona buno okujjanja batata wange tata yafudde nga nebiri vale namuwoneza dda ya telera nenjira tapaka kyamutuse kati Allah namujjurura nagenda nengo bado umuse pulisa tata nga tanankyawa so ngamba aligaweesa mugamba nti jumba aligaweesa njagala oleeta obukaka funga tata wange yafwa anzalukuse jumba aligaweesa leeta abaana ensanvu mwababiri fe tata wafe yatuzaala abaana atano mungu bali abalala nsaba jumba aligaweesa abaleeti abakazi amakumi abiri be yazaalamu abaana abo mwabameka abaleeti jumba aligaweesa ne mmusaba aleeta omwana wa mwannyinaze gwe nazaalamu omwana oyo amulage mu kamera nga bwe namulina ddala ng'aliriyo aleete n'omwana oyo gwe nazaala mu mwani mu mwana wa mwannyinaze ebintu ebyo bwe bina aleete n'ayampanga mu lubaale kubaya ngamba nti abaana makumi nsanvu mu bameka abaana bonna basamize aleeta abasamize baganda bange abasamize abo abawere ensanvu mu abameka ne ngamba jumba aligaweesa bwe kinaamulema ngenda kumuwawabira kuba nabagambye nti bino bye njogera nze ku jumba aligaweesa oba byenjira ki bwe mbanga mbifulumya nga bikyamu ampawaabira n'ansiba jumba aligaweesa bibinaamubula ngenda kusiba jumba aligaweesa omusango nagugulawo dda era gyeguli sisobola sirikisobola njogera ndi mu kamera zino zonna nti wallahi billahi tallahi siyinza kuyagala kwebaka ku mukazi nga mmanyi nti omusamiza amwebaseeko haramu aramayini aga agasajja gafu garwadde kati olwaleero simanyi naye oyinza okugamba jumba aligaweesa agende ku musaayi n'atyayo gayaye gafu takoze satakebera takola ku muntu nga tamweza nziseeko bw'aba talina sirimu nga katonda akyamubiseeko obusobi munnange osobola okwesanga bino ebibadere bimubulamu ekyo nkiteekako n'omukono tajja kubulwa biuti tajja kubulwa bikabootongo tajja kubulwa bikandida tajja kubulwa nziku kubanga abakazi be beebakako wali mu busabo bwabwe munnange tebamala bakebeza tebeyayina budde bubakebeza babagamba bugambi bo beetaddemu eddagala ne libamerukiramu kakati kano kakalundu bikabadde kakola era bikabadde kakozesa nga keekutte eri abantu abo eno si beebokka buli musamize gw'omanyi kuno omufere omuyaaye omubbi nabagambiza abasamize bonna mbamanyi babbi bayaaye bafere buli musamize gw'omanyi omubbi bwe bamugenda mu masabo gammwe batuukeeyo bw'obeera musiraamu bakuvugira mu dduwa mbwe bakusabira dduwa ne bakutwala ku nsiko bwe bakutwala ku nsiko bano abasamize babadde bakozesa kano kakalundu nga ke kayimirira mu muti mu nsiko eyo mu bibira byaba batuttemu essaawa omunaana ogw'ekiro omusanvu ne kwogera oluwarabu ne bakugamba nti malayika ezze bakozesa kakalundu wa intu wa akhiru na kaida fa akhiru kaida wa mahiru li kafiri na amhiru wa huwaida kati agambi atia duka misinde utunde nyumba yo olete sentezo goloze nyumba ye ebalirirwa wamu sente meka nyumba yange munnange ba malaika zamu mezamu kama munnange nyumba yange munnange malaika oba jajja oba musambwa oyogedde luwalabu gobera malaika bwe babagize bakugira bita nyumba yange ebalirirwamu miliyoni bina oba bibiri oba lukaaga nti ngendi kwogera kakalundu wamahirili kafirili amuhimili waita ana ila furushi magadini gomsajia watu nego yobi gamba toma ina biwetegeza ne akabyogera kaina muharu fake na iwe kavunula sibi yebio nti agambi atia malaika nti malaika ayogera ruwarabu muulira obufere n'obubbi obuli kasajja kano kakalundu ke natadde ku poliisi ekawempe ab'oluganda buli gwe kaali kabbyeko ssente ze mu dduka akasajja n'akakutte nkataddeyo
mugenda kufuba mufune sente za mwe government mbadde mujiwabira ebintu bino naye nga telina bukakafu bwesinzira kukwata kantu kano teina hedirinze kintu ekyo kya kukwata kasajja kano navuddeyo nganze Sheikh Umaru n'ekihendiringa wadde nkiyima bega naye nze ekihedirinze mbagamba kakalumu tekana kya kunkola nze nunulansi kino kyekali mukavuluga muli mugwa Allah kazanyira mu dini busiramu engeri gyovaayo n'ozanyira mu busiramu ngogamba mbosomera abantu duwango bakola bintu ebyo nenvayo Sheikh Umaru omusomi weduwa kuli abasomi beduwe nansana nensirika bwenti kiba kindi kiba kinkuba ensonga lwaki navuddeyo nenki kulembera ndayira nga ndi mu kamera zino nti wallahi billahi tallahi ngenda kiteeka mu mutwalo gwennyina olukumi lwennyina ngenda sigalirawo nga ndi mukalu naye ngenda kumulisense eno obufero obuli kalungu kano ngenda kumulisa abantu bonna abazze bakwatagana ne kalundu olwaleero bangambye mbono omufero omubbi eyita pasita medie bombo abaddeyo olwaleero ku poliisi e Kawempe ngazze ne kapteni naye olikumanya oli kisiro nnyo kisajja oli no sense stupid olinga nawo aligawesa kati golozo bado inzo mujja yoze namukutte wadde nchachiri mabega nze namukutte nze namutaddeyo oba ina amanyi kale mujjeyo ate nawe ngenda kwambala botowe lutambula bulungi omanyi mwetenda nyombo mutegera muina amagezi olinga ene mese ya aligawesa aligawesa yanti nkula bwe yalabanga mutudde mu kifuba bwe yadduka emisinde yaleta kikule kule kya kalundu kati nange nasazeewo ne ngamba okumenya aligawesa biwawatiro kansoke nkwate kano njasame alijawesa nawe ngenda kwetika ngenda kukwata ngenda kwasamya mkufoka mkamwa kugambe bunira nebaza bono gano kunebaza nawe ngenda kuteka munda alijawesa media station zizimu banja kalungu alute banga media zimu banja jagenda obyo bye bufere babadde amanyika na kasajja nkugambe kakolagana naba fere bonna bonna ababi bonna baferera mu kusamira eno bobera munnaddiini tebakuferera yo naye ngeri kikoje kalina mu harufu kafera kubanga bogende wa pasta bwakulaba ng'oli musiraamu ogenze yo mu counseling akuvuga akuzza mu luwarabu ne bakubaka ebyo baleeta kano kakalundu ke kale ogera ke kalina mu harufu bobera nga oyagala oli jajja nga kati oyo itambo limusawo wa kinnansi bateekayo kano kakalundu kubanga ko kabibi mu bubbi bonna kakolagana buli omu kati ne ku media center zikabanja kabaddenga kagenda ku media center nga kalanga mukkiriza mugane nti oyo wa president w'eggwanga oba constitution ya Uganda yagoba omusamize ku radio ku TV okweranga nti mujemba samirire kati kye bakola babalangira eyo mu radio ne babayita ne bateekayo ebbaluwa ne bateekayo zi sitoli ne basoma ennamba z'essimu ne mugenda mugwa mukamuka empologoma kati nga bwe bakkiriza bamanaddiini okulanga ku zi TV bano bajumba aligawesa abasamize bano bapasita simanyani media ani abe bombo bateekayo kano ne kajjanga kaseeka ne kamala ne kabavuga ne kabatwala ku nsiko ne baba ba kakati media center ba kikwosi kyabwe kya bubbi kubanga ne bamaliriza airtime ogwe bagizo ba center zibasabiddwa ku TV ba ku radio tebazisasula baba banja ku radio ezenjawulo baba banja ku zi TV ezenjawulo namwe mbakunga aba radio stations aba TV stations na kafuna ko batomo kalundu manyibu mbubanja banji nafunye kava radio Simba abakulemberwa management ya Radio Simba omwami sijja mwogera omusango enkyagenda guggulawo enkya ku Tuesday wano ku police bombo kusendeze babanja kalunga ino zisasula alina obaba Radio Simba baba balina okalangirangayo ne kabba abantu waliwo omukyala bamuyita Aisha Alista South Africa kamubako sente kakalundu mbo simanyi bate muganda we ali mukomera ne kamubba kati omuwala oli engeri yalangira ku Radio Simba munango omuwala yasigala abonerezo oba awawabira Radio Simba bano be balabye nga nkakutte nabo badduse bagambe naffe katukakwate tukawabiri katuwe sente zaffe kale tena sente z'omuwala oli kuba omuwala oli bamuyina ku simu boogera naye yakyabanja Radio Simba sente ze ze yawaayo kubanga ono gye baamubbira nkunga n'abalala ninaba ABS TV nayo gye kalangiranga ne kababba
tekasa sura media center ne TV station zinene ndala manyine ku Moon TV je kalangira nako kavayo ne kalanda kati cheka koze manyane kavayo nga bakabanja yana kati bacha kabanja kati cheka kola katule eno ne kalanga ka audio ne kogera ne waka clippinga tekateka yo kifananyi chako ne kajja ne bateka butesi ka radio ne muuliza dobozi ne bateka yo simu ne mugenda ne mukagwa munze nakakutte nkunga mwebe nabe kabba nga muyise mu ngalo zaako nga muyina obujulizi nga kababba mujje mutasibwe mujje maka gange nansa na temujja kusasula butuke wange gamba nti Seeka Kalundu umusomi webduwe bombo wadenze nchimanyi si Seeka yanziba kino na kino yandepinga njagala kamera njagala kuba live obasiri live nja kukulembera ogende ku polisi ogulewo omusango faire ndala ku eno je kali eka wempe ne tuchangwire tuchikole ncha wo kubiri uno lwa wiki eno mujje tugulewo emisango obo basobola ita obu yisi ku polisi paka ku polisi eka wempe gula wo omusango fairo yo akasajja ye target ye chance eyo kubadize byamwe enyumba yo je kakutunza oyinawo chance kati eyo kugidizibwa ebiuka bye kakusiga akakwe baseko oyinawo chance eyo kufuna obwenkanya abana bibaye bekazala mukazi wo abalala kababaka abalala kuba abakazi bamwe bakababako ne katwala ino kabeganzikako ne kamana ne kabasulao kabande kabatisa lisamtemina chakakola nze nkakutte mujje tulwanire wamu omulayi kusizira naye bebakole mabega atenze bebankole mabega babirete nze njagala imirira muke yankole mabega tulabe dala ke bankole mabega Bitufu basi bitufu nza babi nkola biri byali ntalo zange ndala waliro vayo no gamba ayimirira mu kintu ekyaluwe yakiheddiringa bano bonna abajja be bajja yonga abajulize ba complainant baduka ebisinde kuba babimanyi byali bipange kati nze mwenga irira ntio yajanga complainant mworu kadda 3 chikumi aveyo yajanga complainant yajanu mirizenti dale ebintu ebyo nze nabikola ngaba nabange bibavayo mworu kadde chikumi tabali obiri mu biveko Yali birala bita mujana bisohola ngera bola babinene biwanvu nabalala bali makomera bagenda kuva akuvundira yo mwete mumanyi ndi bibona abonera kwebyo so ebintu byo byo biri era kyemvanga mbanti kala avayo ayinira mbyange byangu akaye mabega ayete ndo busajja aveyo tayinza kuvayo na ebino byona mbira abiri mazima tebifanagara na biri bino biri riyo bitufu mbakaka samuje tukwataka sajja muje tunyigaka sajja kabasasule nebwe kanagana tukateke yo mu nkomyo kajja kubera yo nze nja kufubanga nkaka santi obukaka fuwe buli akasajja kaku banete kasobola kokosa sura tulabe nkwa nkuyambye kontya okukusa sura musula bweru mupangisa omuntu yaline nyumba yo omuntu yaline omukyala wo omuntu yagenda yo kufuna olubuto nekakuzala mu nekakusiga ebirwadde kakubiye ko sente oliye yo tudde wa munduka akasajja nakakutte muje tu yambe yambe tukanywe nzenze nkaina tani yange njikoze igambo bibisembaje mbakobiza mbasaba mbega yiride musupidi ye kitalo muduke nkya tudugulewe emisango ku polisi ekawembe akasajja je kali amanya kakozesa gegamu simanyi seka kalundo musomi weduwe bombo keba kutte ku Saturday mukagende mukalumbe yo tukaguleke emisango musobole okufuna obwenkanya government ebadde enonya bweba obwenkanya nga teyina weyita kati olwaleero ekintu kino ekibaawo mujje mufuna obwenkanya temuddayo okutuka abirira nga muganya okujja kati ate akasajja ne tumala tukata nga temutuuse mudduke misinde mujje tukwata akasajja tukanyige mufuna obwenkanya biidhini rahmani nze siteekawuma lwakuli abasomi b'edduwa mu ggwanga ne kino nkiyingiddemu lwa nsonga kano kabadde kababbiramu elementi ya kusoma dduwa nga naye byekakola si bya dduwa kabalimba edduwa entuufu ziri wa Sheikh Umaru ennansa nassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.